mu Kampala district. Chemba mu nsi yonna zitambulirwa ku bibuga era zizimbirwa ku bibuga. So tubadde tuzabujja obukulembeze bwa chemba mu Kampala district. Era nga twagala okuyamba business mu Kampala okutitimuka oba okuyitimuka nga eyo ye driving oba kye kituvuga okulaba nga business zitutumuka kubanga abantu batandika business nga baagala zikule. So tuzze nga twagala okuyamba abakola emirimu egy'enjawulo okusobola okufunamu era n'okukula n'okuzimba eggwanga okutwalira awamu. Okusomoozebwa okusinga okuliwo mu nsi y'ebyobusuubuzi bubadde bukulembeze kubanga mu bulamu obukulembeze kintu kikulu wataba bukulembeze bulungamu kizibu okukola ekintu nekivaayo nga business community ng'oba abasuubuzi mu ggwanga ne mu Kampala okutwaliza awamu babadde tebalina bukulembeze bulungamu obukulembeze obumanyiddwa mu mateeka obukulembeze obumanyi ekyokukola n'okuyamba abantu abali mu business okubayamba okutegeera wawe bayinza okuteeka amaanyi basobole okufunamu. Nze ng'omukugu mu byenzirukanya ya business nja kusooka kukiteeka ku butamanya kubanga buli lw'otandika ekintu nga toyina kumanya kumala kiba kitegeeza nti ogenda kutomerwa ebintu by'otaasuubira kati tutegeka okuyamba abantu mu area eyo nga tubayigiriza mu business awo muzungu akiyita entrepreneurship tugenda kubayamba okumanya business bagitandika batya business ogibalirira otya emisolo gino jo bobo ogisanze ogiwa otya misolo ki gyoyina okuwa misolo ki gyotalina kuwa kubanga ekyo nakyo bwekiri waliwo emisolo gyotalina kuwa naye bw'oba tomanyi yo government tegenda kuzibula maaso ejja kusaba omusolo naye bw'oba tomanyi okwate ssente oziweeyo. So tugenda kussa essira ddene ku kuyigiriza abantu baffe mu kye bayita best practices za business nga tubasomesa era ntwala omukisa guno okusaba abasuubuzi bwe mbanga muwulidde omusomo gwonna oguyamba omusuubuzi oba omuntu yenna ateekateeka okutandika business ku ngeri ki gy'osobola okuddukanya mu business saamu amaanyi kubanga olunaku olumu luyinza okutaasa okufiirizibwa okuyinza okubonyaabonya emyaka gyonna egy'obulamu bwo babaabwe naye tugenda okutwala omusomo okupromotinga okukunga abantu bonna okuyingira mu National Chamber of Commerce kuba ekyenjawulo ekiri ku National Chamber of Commerce tebiringa bibiina bino byabasuubuzi abatandika ne bagamba twekolemu ekibiina kyaffe kino kye kibiina ekirina okugula okumu nga guli mu gavumenti katugambe 40% omugulu ogumu nga guli mu basuubuzi nkaaga 60% nga tuliwo okubeera wakati wa gavumenti policy makers n'eri abasuubuzi tuli supposed okumanya ebisuubuzi byetaaga gavumenti okubakolera tugamba emisolo amateeka g'ebyobusuubuzi tetugenda tubibagamba ate gavumenti bwemala okubikola era tubizza eri abaki tubizza eri abantu naye abantu bangi nnyo batunenya nti National Chamber of Commerce telabika wabaddewo entalo mu kibiina akola kituziza nnyo emabega ebbanga ddene nnyo wabaddewo entalo wakati w'ekibiina nekirabika entalo ezo kati guno omulembe omupya oguzze tetukyali mu ntalo tulina kutunuulira basuubuzi baffe biki ebiruma abasuubuzi tubayambe tutya kubanga abantu abalimu this time tuli basuubuzi tukulidde mu kibuga tubaddemu ate abasuubuzi aba buli kika tulina mulabye ba consultants webali abasuubuzi ba muwogo webali abasuubuzi abanene webali bayinginiya baloya abasomesa kino ekibiina kitugatta ffenna tekirogamba nti kigatta baawino oba kigatta bennakasero oba abasuubuzi bakyawe kigatta buli musuubuzi yenna ali e Kampala ate Kampala akola ebitundu binene nnyo ku busuubuzi obuli mu ggwanga lyonna tuyinza okugamba oba 75% yonna obusuubuzi obuli mu Uganda bubeera mu ki mu Kampala era mulabye wano nga tulonze n'abakiikirira abakongo abakiikirira ab'erwanda abakiikirira abaki abayindi naye nga ekigenda mu kyo kutusabira abantu bakubiriza mubeesasule obwa mmemba tusobole okubanga tusobole okutambula gavumenti ekintu ky'omusolo tulina ekiyitibwa URA tulina minister of finance kakati amateeka g'omusolo gagamba nti tulina kuba ne records to prove bakutaxinga
kati omulimo gwa chemba no kulondesa abantu bano kukula abantu bafuna engeri gye banafunanga mu trainings record keeping no kuandika bitabu byabwe basobole kulaga government tiaze gunu gwendi suppose kusasula abangi tibakimanyi ekintu kirala bayiko ne deposit limu basobole kutegeza government kintu kikiruma or government kolechi ebuti kwegamba kulonda kuno kuteka abantu bakole ke baita public private engagement wano ekite kisoka gwe musoro kulaba musoro kikusuliwa oba state council oba government tulabe engagement sibi antalo ni kogeraganya nabo nokubanyonyola nokulaba tu influence nze ki policy kubitu bya musoro.